Mugaga underscore 49. Mugaga underscore 49. Muliwo sinzira okundaba. Nkwanirizaako. Kansuubira oli bulungi. Mugaga underscore. Budde bwa kumakya. Nsinziridde wane ku namwaya. Ekyalo wekitiibwa kirabika. Kati ngenda balambuzaamu wano katini kubanga nkoze ki? Nfunye attempts bbiri nga ndi kodingira mu kibuga ng'essimu bagenda gitwala. Ngamba why? Mujja kunsonyiwa sika content. Ne kamera njagala, n'essimu njagala. Mukitegedde. Ngambo waayi kambaleke katukireke bwekityo nkitegeera naye nga osinziira okundaba eba new subscribers ndaba mutandise okweyongerako budde bwa kumakya vibe gyeri ejja sinagifuna bulungi naye nga wendi mugaga underscore 49 naye nga wendi nange mu kibuga ndi wano bunnamwaya nina batambuza tambuzamu wano then mali ngende mu kibuga nga mubadde mu complain nga content nga siteekayo siteekayo content waali naye lwakuba mu kibuga wali risky you cannot just record like that you may end up losing your phone mukitege it's better to record mzino sababu zenu walawala ate you can only record during day mukitegeera era kati ngena balambuzamu wano then tukole ki tulabe ekiddako kalo sikaluddeko nnyo naye wano bayitawo bunnamwaya kuva waliwo embeera paka okujja ku main si wala tegeera si wala nnyo nga we mulaba naye nga I'm so happy to be in Uganda mumanyi obeera waka it always feels different nzigenda okubala muyinza obutampulira bulungi naye ngenda kwongeza eddoboozi everything is here kati kino ekikubo kino kigenda wa lweza nakusalamu wano zireri nenembalamuzeramuzemu eri malenkomo kyobekitokekiri kanyendere kanyendere kwona tewali aliyo nasale kino kino kyambuka nekigenda kitebi nekigenda mu tawuni mundeeba nga yo simanyiiyo sijja balimamu nenjamatute mmanyiiyo siri mupya ku kino ekitundu nafunaba kugenda nali mpangalira eri ku salama road kati wenazze ene bunamwaya gyenaladde nina okuwangalira kati sijja balimba mbuki mumanyiiyo eno nnyo naye nga it's a cool neighborhood nga we mulaba walungi ate they have tried to do some roads for us naye nga I'm so happy to be in Uganda musana mungi kati already namanyidde dda I think I've done ngena mu 3 weeks nga ndi wano ngena mu 3 weeks naye buliwo sinziira okundaba nkwanirizaako nnyo mbagala nnyo abasubscribinga ku ki mugaga underscore 49 ino neighborhood ino neighborhood nabatambuzaamu wali tumale tukomewo then ngende mu kibuga magale nga sinabagenda mu kibuga kansoke mbayisemu wano twogeremu wano quick update
tulabe ekitambula mukitegeera naye nga salimu eno nibanayigana balina amaalo balaba omuntu nga recordinga abagala kumanya kiki ekigenda mu maaso nga tewabira kiriwo kyamaanyi era neno gyembalese tewali nnyo omuwono emotoka teziyitayo nnyo abanangena kuvako kati nebankubira naye mbadde nkyabagamba te nebankubira mbadde nkyabagamba te nebankubira naye nga webatu webafaanana ekikubo kyettaka kigenda kukoma wali then kiti kino kigenda wawa kiddayo nyanama kiyitamu nodde nyanama bwe bati naye nga waliwo ankubidde nina musinkana ate wano ku stage ngenda kuddayo naye nga omulamwa gwaleero abantu bonna abasinga munkubira abanange mugagga poland nga bamma bamma kituufu poland bamma naye mukole alternative lowooza ku nsi endala okitegeera lowooza ku nsi endala naddala oba nga oli wano e uganda lowooza ku nsi endala nemmwe abandabira mu diaspora lowooza ku nsi ate ab'e uganda bano kiri wasi kubanga kati naddala canada kati ate oba ofunye omukisa nogenda mu nsi endala nga ebyapapaland biganye at least oberaberako batya oberaberako n'emikisa mingi ezokulabika nti osobola okufuna visa ez'endala ez'ensi kati nge canada waliwo gembadde nyumya naye nangamba yaapulayinga muki nange kanzireyo bwendi nina gwengena okumitinga ku stage wali ava okunkubira olaba mubadde nvuddeko nina gwena mitinga wali nina ayangamba yaapulayinga ebina ebye canada nga 9 november kati leero nga 15 guno omwezi bamuzzeemu nga bamummye kitegedde nga bamummye ate tebammye byekka bammye abantu bangi okitegeera kati ekyo nakyo naye oba oli kuziri ensi at least zemunyooma mmwe zemugamba oba hangare oba sabiya atese obeerako ne extances nyingiko tomanyi abayinza okukuwa tobeera nga ali e uganda okitegeera ne kasawo ebugama muno tolina kyogenda kukola mbula kuba ayagala poland tewala kugezaako nsi ndala ate nekirala naye ensi gyoba ogezezaamu si yankomeredde mbogenda kugibeeramu nedda onyonya sitetasi ebintu bwe bitereera ng'okola otya ng'ogivaamu ng'owapulayingamu endala ekadibwe kasita owulira ensi endala nga si eyo omuntu gyaba ayogera oba gyaba alimu oba ogamba kati eyo hangale ngenda kukolayo ki naye nga tomanya ate nemikisa gyaffe janjawulo okitegeera kati temwekomiti nga nnyo ku bantu wamu sikirungi sikirungi ekyo nakyo mubeere nga mukimanyi temwekomiti nga nnyo ku bantu wamu tekiba kirungi naye nga nsinzidde wano tuli wano obunnamwaya wetuwangaalira badde mbatambuzatambuzamu wano muka neighborhood nga wetunyumyamu wano mugaga ndasiko 49 tudi live kibuga uganda kampala akasana kaka sawa nnya naye akasana kalinga kasawa 8 naye nga kye kiriwo mwendi waliwo gayangambye ngenda kuzanga ku stage ngende mulinde ntunde wali ngende nguleyo ka drink akakwato
kubanga akasana kangi nafuneka drink wali nabe ekiddaku. Nga yeno bunnamwaya kati nkomye wano ku stage kubanga waliwo gaya nkubidde ngambye nkomye wano alala kunsinkana simulmanyi simulabangako bantu bangi abankubidde nga bagala kundaba nga kuba bandaba kuki ku social media wano naye sibamanyi kati ndabe nga bwekinaabeera. Nabagambye kino ekikubo kigendera ddala eri kigenda paka lweza nekiyitamu ka dyansi oyinza nokikozesa nogenda entebe kino ono obunamwaya wennyini okitegeera ono obunamwaya wennyini bwekiri kati obunamwaya wennyini bwendi kampalanga we mugimanyi eyo kya naye ngenda muzikirize ngenda baleka inagula wano malenge ne mukivuga ngenda isale ngenda mukivuga wano leka soke mba recording ile wali ndabe nabe kiriwo ngulebye ogula wano then tulabe naye nga mwenna nokoze eki bagala nnyo mwenna abakomenti nga ku vidiyo zange mugaga underscore 49 nyonyemu wano ngabe ekigendera ddala nawe nyonya wano njagala obbalaga naye nga tewali kyamaanyi mukaga ndasuka 49 wetuli ngezaako okubawa zividiyos naye nga wemumanyi kati ngeno amasimu tebasobola gabbirayo kubanga ababbi abasinga bali mu kibuga kubanga abasinga abali mu kibuga bakola ki kubanga mukibuga wali abantu abangi naye kati mubuno obudde bwemisana ani agenda okunsikako esimu yange nakitegeera tekisoboka tesobola kunsikako esimu yange mubuno obudde nakitegeera naye nga kwekitindo kiri ngenda ngemitingako ku bantu abamu n'abamu abasinga nabalabye etunyumyanyumyamu awo netulaba ekiddako abasinga nabalabye kati kuliwa ne namwaya primary central namwaya central mukibuga tuli no muwakiso oba kale ngenda kuba mbaleka tewali nyo kyamaani jasikwa update muno sizikiriza kukola ki ne recording yange zenagambye story yange ejja nakuba tetunafuna budde bulungi kutula wansi kukola ki kugirecordinga nabateddeyo ka tiiza naye nga sawa yona story ejja kuba ejja ekinaba kiganye tujja kikolere Poland naye nga nasinga sirabawo endaga nana bawala naye nga wekitebwe kiri
kiti bwe kiri nga bwe tulaba nagendako wali namwaya integrated training center. Tugendera ddala mpaka lweza kadansi nekiddamu nekikutwala ku Kampala Express mukitegete nekyo wekiri mbanga wali tewali we wali wengenda ndabyeo wali ku mafuta nange njali eno wansi ngejensula leero gyembatutte te bintu labe labe ekiddako kati banange ngena berekereza ngena bano ku mafuta ngena berekereza tugenda kusinkana mu kavidiyo akanajja simanyi di kubanga ebintu binkwata ennaku zino ate nenaku zigwayo ate oba olina okubanga omaliriza ngaennaku tezinabakugwayo mukitegeera kati ku lwange nemugaga ndasiko 49 nga kyano ngena berekereza nja kusinkana ku vidiyo endala nga wetulabe ekyokukola nja kusinkana ku vidiyo endala kale kambaleke Mugaga underscore 49.